Kyaddaaki omubaka omukyala akiikirira disitulikiti y'e Rakai mu lukiiko olukulu olw'eggwanga Juliet Suubi Kinyamatama amazeewo engambo ezibadde zitandise okubungeesebwa mu disitulikiti eno nga ziraganga bw'atagenda kuddamu kuvuganya ku kifo kino okukiikirira abantu mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Omubaka Juliet Suubi Kinyamatama okumalawo envuvumo zino ezibaddewo akikoze ng'alabiseeko mu kusunsulwamu okuvuganya ku kifo ky'omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Rakai ku kitebe ekya disitulikiti y'e Rakai awali woofiisi z'akakiiko k'ebyokulonda. Juliet Suubi Kinyamatama atuuse ku 8:15 bw'atyo ne yeesogga woofiisi z'akakiiko k'ebyokulonda. Olwo abatwala ebyokulonda mu disitulikiti y'e Rakai ne batandika okwekebejja empapula ze ez'obuyigirize n'endala zonna eziriko ebiwandiiko ebyetaagisa okwesimbawo ku kifo kino. Wabula obutafaanaganako embeera ebaddewo ng'abantu abalala abeesimbyewo ku bifo by'obubaka bwa Paalamenti mu kitundu kino bagenda mu maaso n'okusunsulwamu ababadde batwala eddakiika wakati w'12 kitwalidde abakungu b'akakiiko k'ebyokulonda mu disitulikiti y'e Rakai essaawa 1:15 nga beetegereza empapula n'ebiwandiiko by'omubaka Suubi Juliet Kinyamatama. Wabula nga bino byonna tebimujja mu mbeera asigadde mukakkamu paka omulimu guno lwe gwedde ogw'okwetegereza ebiwandiiko bye ebyaleetedde akakiiko k'ebyokulonda. Olw'oluvannyuma atwala ebyokulonda mu disitulikiti y'e Rakai Sara Nabukeera n'amuwa ekiwandiiko ekimukakasizza nti buli kimu ekiwandiiko ekyetaagisa akikozeeko. Bw'atyo n'amukakasa okuvuganya ku kifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Rakai. Kinyamatama. As I do recommend. The main candidate for this woman, Rakai district. Thank you. Kinyamatama oluvannyuma lw'okusunsulwamu agambye nti ekimukomezzaawo kwe kwongera mu maaso ebyo byatandiseeko nga kw'otadde okwongera okusakira abantu b'ekitundu. Kye balina okunsuubiramu kwe kwongereza ku ebyo bye mbakoledde n'okusingira ddala pulojekiti z'enkulaakulana ez'okugoba obwavu mu maka. Kubanga bw'onaaba onaabeera omukulembeze omulungi osookera wansi ku byalo n'ogoba obwavu n'otuuka waggulu. Kye balina okunsuubiramu ate n'ekirala okwongera obbaweereza n'okubeera eddoboozi lyabwe n'obutabatiriira mu buli mbeera yonna nga bwe mbadde nkola. Yeeyamye okwongera okukwasizaako abakyala n'abavubuka ng'era bw'abadde akola. Abakyala mukimanyi bulungi nti nabaleetera pulojekiti z'abakyala. Abavubuka ne mbaleetera projects z'okubakulaakulanya, ababooda ne mbaleetera projects z'okwekulaakulanya, bannamwandu ne mbaleetera projects z'okwekulaakulanya, ate bataata bo babadde basuubira nti busanje ekijja ngenda bakwatako bwe yadde mbadde nkutte ku maka gaabwe. So si n'abakyala bokka nti be balina okunsuubiramu wabula abalonzi b'e Rakai, banna Rakai district mwenna munsuubiremu ebirungi bye nkoze nti ngenda kwongererako. Kibadde ekisanja kimu ate bw'oba olimye ennimiro esooka tesobola kufaananya n'ennimiro ey'okubiri. Sizoni esooka tesifaananya na sizoni yaakubiri. So n'olw'ensonga eyo nsuubiremu birungi byereere naye ebirungi eby'enkulaakulana. Ategeezezza nti akabonero ke ku mulundi guno egenda kubeera ssaawa nga tagenda kwesimbirawo ku kaada ya kibiina kya NRM nga kinaagamba nti akikoze olw'okubanga okulonda okwali mu kamyufu k'ekibiina kya NRM kwalimu obubbi obutenkanika nga kw'otadde abasirikale okukwenyigiramu ekintu ky'agamba nti kyali kimenya amateeka. Nzijidde bannange eno ye ssaawa mukimanyi bulungi nnyo nti akalulu kaffe kabbibwa tekali mu mazima na bwenkanya. Abasirikale military yatuzingako ne batunyaga akalulu. Eno ye ssaawa y'okwerwanako, essaawa y'amaanyi g'abantu okuvaayo okulwanyisa emmundu n'abakyeyagaliza bannakyeyagaliza. Eno ye ssaawa era ke kabonero kange nti eno ye ssaawa ly'eddoboozi lyo ke kaluluko okulaba nga weerwanako mu myaka 15. Ndi muzzukulu wa Gabunga Nsubuga Robert wano ku kakiiko k'ebyokulonda mu disitulikiti
eyerakai mosazali ya saba sajja kabaka eliye kochi.